Okay, abantu bangi bavuddeyo okufaanaganya mwana mulenzi John Katumba Marvin's presidential aspirant ku mwana mulenzi John Blacker. Kasada. Bw'otunuulira ababiri bano bali mu range ya myaka gye gimu, bonna balina emyaka almost 24 bwe baba besingako ekinene ennyo omwaka gumu. John Blacker ye muyimbi, musajja musoga mwene. Ate John Katumba bweriba nga erinnya ettuufu lyennyini alina kubeera nga musajja Muganda ate nga musajja wa nkima, oba okitegeera. Abantu babadde bakyamuse nnyo olw'okulaba ku John Katumba ne kumufaananyiza ku John Blacker, ne batuuka n'okwagala okulumiriza nti John Katumba yandiba muganda wa John Blacker okusinziira ku ndabika zaabwe, bw'otunuulira faces zaabwe n'otunuulira emimwa gyabwe n'otunuulira obuzigo mannyo n'amannya ageeyawula, bw'opima size n'obuto n'entunula enseka n'enjogera olumusiti okujja kukola kwati enjawulo eriwo nti John Blacker ayogera adondoma ate ayogera mpola ate nga ye mwana mulenzi John Katumba ye ayogeza maanyi, okitegeera. John Blacker yavuddeyo ne yeegaana Katumba n'agamba nti si baluganda, just bafaanaganyi. Saako ne mwana mulenzi Katumba nedda avaayo ne yeegaana John Blacker n'agamba nedda John Blacker amumanyi, muyimbi mulungi, amuvubuka munnange, naye tuli baluganda. Ze John Katumba ni musajja eyeddira enkima Omuganda, ate John Blacker Kasada ye musajja ava Busoga. So abadde bagezaako kitebyekawo n'okukiteekawo nga bagezaako okuindicating ebiriwo nti munnange bano bandi baaluganda nedda bannange, si kituufu. John Katumba si muganda wa John Blacker, just nti munnange nga omanyi nti ensi ebeerawo n'efaanagana, oba okitegeera. Batobeerawo ne bafaanagana naye nga bano bolaba they are not related at all, they are just Ugandans who resemble each other. Era nga tusinga bali tukyali ne mwami Uganda TV nga programu ekyali weeri okufaanagana si Luganda, bano bandigenze ku TV yayiga ne boogera ku nsonga z'okufaanagana si Luganda. Banabona beegulidde erinnya John Blacker, erinnya lyeguidde mu kuyimba myaka ebiri ku sini nga yemu ku basajja basinga okuhiitinga e Kampala wano. Ate ye Katumba John ekimuleese ku sini kwe kubeera nti ye president aspirant candidate akyasinze obutomu byafaayo bya Uganda, bukyanga Uganda ebeerawo ku myaka 24 asobodde okuba ng'avaayo n'avuganya kwa president w'eggwanga lino, era nga abantu bamwagaddeko olw'ekyo. Y'omu ku basajja aze n'ebyafaayo bye mu politics w'omulundi guno, ng'alina emmotoka ya kabangali naye ng'ate ye candidate atalina mmotoka gy'atambulira mu kabangali, ebe emuwerekera nga ye gwewekera atambuza ebigere ye mukulu oyo John Katumba. Naye nga obulamu bwa Gaios buli abutambula buli oke n'owa John Blacker buli oke, omwali music omulali politics enjawulo eriwo eyabadde ageza kukyukiza, si wa Luganda at all tebeemanyi, just babadde beemanyi bwemanyanga mu Katumba bwonaobanga omanyi John Blacker, ate John Blacker abaitamanyi Katumba of course amuyize ennaku zino wamutegedde nga ali ku social media.